mwatu ate nga we byali mu kalulu emabega kaawo fenna tujjukira nti abaana bangi aba NUP abawambibwa abamu ne batwalibwa mu zitto kya Chambers ez'enjawulo kyaddaaki oluvannyuma lw'ennaku 13 ng'omukyala amanyiddwa nga Tracy Bobiholic omukyala ono eyawambibwa okuva ewuwe ennansana era n'atwalibwa saidi za wali ewatamanyikiddwa ng'era drone ye yamukima mwatu olunaku olwaleero ebimutuuseeko ate bikaabiza ddala amaziga ku PROJOURN media banyengeddewo okubanga nkutuusaako zino update zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga kye nkusaba kibeera ekintu kimu comment gindekera mu comment section endowooza yo okusinziira ku story gy'onooba owulidde ate video gilikinge tusobole okubanga ate mwatu tweyongerayo nga bulijjo abaana bangi abagenda ku kyeyo okubaako ejo gye batuusaako engalo era nga tubagamba mwebale kubanga ate mukola abaana abali Qatar, Dubai, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman tubagamba mwebale kubanga ate mukolera ddala. Yes, sawa ya maulire era nga maulire gano fenna tumanyi nti omukyala amanyiddwa nga Tracy oba muyite Tracy Bobiholic omukyala ono nga yawambibwa drone okuva mu maka ge saidi za wali ennansana n'atwalibwa abantu abatategeerekeka era mu mbeera eyo bingi ebizze ebifuluma ku muwala oyo abamu bagamba embeera gye bazze bamuyisaamu muto kya Chambers abamu bagamba yarepingibwa abamu bagamba bamukuba bubi nnyo omusaayi gwatandika omuvambuli wamu abamu ne bagamba nti bamuyisa bubi nnyo n'azirika ne bamuddusa mu ddwaliro ly'amagye gagezeeko okubanga ate gamuteekateeka mu mbeera era ne bamuddusa ku poliisi emu basobole okukola statement nti yayitiddewoko ne bamala ne bamuzzaayo mu zitto kya Chambers okusinziira ku report ya Bobi Wine kaongezi kalero omukulu Bobi Wine avuddeyo n'agamba nti oluvannyuma lw'ennaku 13 omukyala ono Tracy nga mwatu teri amanyi gyali kigambibwa okuba nti olunaku olwaleero bamuwalabanyiza ne bamusimagolinga paka mu kkooti nga tewaliwo lawyer n'omu yadde ne bamutwala immediately mu kkooti ate mbagirawo abalamuzi ne bamugambirawo ekimuteesezzaako omusango gwa kuba nti yavaayo n'asanyuka olw'okufa kwa jeno Elly Tumwine era kigambibwa okuba nti omuwala ono abalamuzi bo bagusaliddewo mu nfo ne bamusindika e Luzira on remand okumala paka nga 2 mu 6 paka nga 2 mu 6 omwezi guno era nga okusinziira ku Bobi Wine agamba we are yet to speak to her and understand ye Bobi Wine agamba bagezaako kyonna ekisoboka okwogera naye basobole kubanga bategeera biki ebyamutuusibwako ebituufu ng'ali eyo mutocha chemba Era Bobi Wine agamba these crimes against humanity will have to be accounted for. Ebikolwa bino byonna bye bakola ku muntu wa bulijjo byonna bajja kubanga babisasulira. N'agamba nti grateful to our legal team who had moved to court to secure an order for unconditional release. Grateful to you who have put pressure demanding for her release. So bye bimo kubiri ku mwalo oyo esaawa zino omukyala Bobiholic bamusindise luzi naye nga ate kigambibwa okuba nti embeera gy'alimu ate mwatu si nnungi naye nga ku PROJOURN fe tukuwako tukuwako update zino otegere biki ebitambula mu ggwanga erya Uganda ne nkugamba nti woba mazo commentinga endowooza yeyo video gilikinge then osobole okubanga gwatannaba osubscribinge tulabike nti ate tukulinda ku story yaffe eddako.